Baana mmwe kitalo nnyo kitalo ddala. Ekindeese wano leero mawulire ga nnaku si kiboozi. Kitalo nnyo. TikTok munnaffe gwe tubadde tusinga okwagala ennyo amanyikiddwa ng'omuwaifu. Mukyala oba ex w'omuhasbandi gwe ngamba Mado ex we. Munnange Miss Damam Kaputi. Miss Damam yafudde. Kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala. Kitalo ddala. Mbuzza nti yafudde atya. Bino bye wakwata kamera na recording nga walampa ebikomera by'omuwalabu. Kati leero mwana muwala yabadde awalampa ekikomera nga tasirituka, ng'agwa, bwe yagudde wansi ng'ayisibwa bubi nnyo, nnyo nnyini ddala. Munnange nga badduka bamuddusa mangu mangu nnyo. Wuuyo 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 nga bamuddusa nga bamutwala mu ddwaliro. Bwe bamutuusiza mu ddwaliro yadde akyali mulamu, nga tannaba kutuka akyali mulamu. Kati tabu we yajjidde weewano. Sula Birungo ndoza kwe mbadde nga gwabadde nga akubira akalango ow'enkoko oba mumanyi ow'olusaniya. Munnange nga tajja kulambula mulwadde. Era Sula Birungo alabika ye yamusse. Sula Birungo ng'ajja n'ebirungo bye, yalinnya ennyonyi n'alinnyisa enkoko, ng'atwala birungo bye, enkoko ye, olusaniya olulunge. Omulwadde bwe bamukwasizza olusaniya we lwali yalulabye, yalidde era n'afa. Bwatyo n'afa obuwoomi. Munnange kitalo nnyo nga Miss Damam bwatyo bw'afa, ng'era ekyamusse kirala Sula Birungo ye yaleese obuwoomi, yaviiriddeko obuwoomi. Bwatyo ng'afaafa buwoomi. Kati mugeza ne munsindikirako ebinyo ne munvuma. Mwagala ebintu ebyonoonese. Eva mwagala mawulire mabi. Gundi yafudde, gundi yaradde. Bwe tukwasitinga ebirungi temubilayikinga, mujja munzungirako. Kati mugeze mumanyire, mugirayikinge ate nga bwe munvuma. Mujja kakasa.